Mu kiro ekyakeesa bbalaza ya ssabbiiti eno, abasuubuzi baakeerera maziga olwa nnabbambula w'omuliro eyakwata akatale ka Ssaabasajja Kabaka ak'e Katwe n'asaanyawo emmaali y'abasuubuzi ebalirwamu obukadde n'obukadde bw'ensimbi. Kabaka wa Buganda yawuubako olubu lw'ekigere mu katale kano okumanya ekituufu ekyali kituuseewo era bw'atyo yalagira akatale kaddizibwewo. We lutuukidde olwaleero ng'abasuubuzi baatandika dda okuzzaawo obuyumba bwabwe mwe baali bakolera nga n'obuyumba obumu buwedde. Kati olwaleero Lord Mayor wa Kampala omulonde Engineer Ronald Nsubuga bali mu ezo adduukiridde abasuubuzi bano n'amabaati basobole okwongera okuzimba obuyumba bwabwe ssaako n'okuzzaawo emidaala kwe baali bakolera. Twagala okukwasa amabaati gano. Amabaati 10 gavudde mu Steel and Tube. Mwami Yiga yagampadde. Amabaati 30 Hardware World Mwami Simon Sekanja. Amabaati 10 family ya Soloma. Amabaati 2 naye tugenda kudda. Balimwezi agamba nti wakufuba okulaba nga asakira abasuubuzi bano ebintu ebiwerako nga n'okukola ku luguudo mu katale kano takisudde muguluka. Emmotoka zizze okulaba nti kasasiro naye zikola ki? Zimugyawo. Nsaba abo bonna buli ky'olina kiweeyo tukyasaka ate naffe tugenda kujja mu buntu mwebale nnyo mwebalire dda. Tukitegeddeko nti mu kiseera kino abakulira akatale kano bali mu nteekateeka ey'okuteekamu amakubo gasobozesa abadduukiriza okuyamba singa wabeerawo enjega yonna eddamu okugwawo. Bano bakyalina okusoomozebwa kw'embeera y'ekifo kyonna okubanga kijjulamu amazzi n'ebisooto naddala mu kiseera kino eky'enkuba etonnya, nga bategeezezza Lord Mayor omulonde Engineer Ssaalongo Balimwezo Nsubuga bw'abadde abadduukiridde n'amabaati 230 ge yabasakidde. Akatale konna kajjudde emyala, kajjudde amazzi, enkuba bw'etonnya tetulina ne bwe tuyita. Ate singa batuyamba ne batuyiiramu malamu mu katale muno, ne batuserekera, ne batuyiiramu malamu, ne batuwa ne ku kapito. Kubanga nze kakati nina ekibiina kyenterekamu. Nali ntadde omwo lugabana mwaka. Naye ku lwange ku lwa gavumenti badde nsabanga bwekola katale looni. Naffe akatale wadde Kabaka batuwe katale looni alowawe ku ssente wano eza gavumenti ezirimu interest entono. Balimwezi agamba alina enteekateeka ey'okuleeta ettaka ly'amayinja oba malamu mu katale kano okusobola okulwanyisa ekizibu ky'amazzi n'ebisooto. Twagala okulaba nti wansi malamu era mpuliriza mmwe abalina malamu mumpe malamu kubanga njagala wano wabeerewo relevant tuve mu kisooto. Twagala okulaba nti akatale kano kalongooka. Ono ategeezezza nti Ssaabasajja Kabaka okulambula abasuubuzi be mu katale kano kyakwongera okuleeta abakulembeze abalala okubadduukirira. Okusaanidde Ssaabasajja Kabaka engeri gye yasiimye ayongere ddala okusiima. Ono agamba alina enteekateeka ey'okusaka ebimotoka ebizikiza omuliro abantu baleme kwesiguliranga ku za poliisi. Abasuubuzi abaakosebwa omuliro beebazizza Lord Mayor Balimwezo era ne basaba abantu abalala okubongera obuyambi kubanga bakyabwetaaga. Sebo Mukama wange Lord Mayor, tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala okujja eri mbatuuze baffe abaafuna enjege. Batugobye ku makubo tuzze mu butale, obutale bwokeddwa. Bannaye tekyandibadde kirungi. Gavumenti yetwagalamu omusolo nayo yeyo kennyini gavumenti betwagalamu omusolo ate yennyini yetulemesa. Abakulembeze abalala okubadde n'omubaka omulonde ow'Amakindye West Zahara Luyirika ne bakansala beebazizza Ssaabasajja Kabaka wamu n'ekitongole ekiddukanya obutale bategeezezza nti Ssaabasajja Kabaka yamalawo envuuvuumo ezaali zoogerwa nti ekifo kino kyatundibwa. Ennaku yali wano obugenyi bwe tebuggwa. Leero tuyimiddwa nosaba Oweekitiibwa Lord Mayor nga nkakasa era nga ndaba omukisa gwe n'amaanyi ge bikyaliwo mu kifo kino. Ye enteekateeka y'okuzzaawo emidaala egyasaanyizibwawo omuliro zikyagenda mu maaso. Zawedde Hindu yakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV agaleero.